Twagala okukyogera officially nti ntegeezeddwako nti ekkubo ery'Ekakuuto Kyotera Mutukula Masaka litandise okukolebwa. Ntegeezeddwako litandise okukolebwa, naye twagala obategeeza nti tetujja wano kuyomba na muntu yenna, era twagala obategeeza nti ekkubo bwe liba nga litandise okukolebwa tetugenda kuddamu kulyogerako. Tugenda kujja wano nga bwenzize mbawe credit, ffenna tubawe credit, tubagambe nti bannange ekkubo ddyo litandise okukolebwa. Era tubasuubiza nti singa munaaba mutaddewo obuteesi bimotoka ebyo nga tewali kigenda mu maaso, era tujja kujja tubagambe nti bannange twalowooza nti ekkubo litandise okukolebwa, naye munnange bateekawo obuteesi biguleeda, tewali kigenda mu maaso. Naye werinaaba nga likolebwa, ng'okukolebwa kutandise, tujja kubawa credit era tujja kubeebaza tubagambe nti mwebale nnyo. Ekintu ekyo kyetwagala ne ku ddwaliro bye twogerako wano, nga bwe twayogera ku luguudo nga lutandise okukolebwa, n'eddwaliro likwatibweko, era tujja kujja twogere nti eddwaliro batandise oddikola, era tubawe credit ey'amaanyi. Kyetwagala kyokka, tetwagala bintu birala byonna, tetwagala kuyomba, tetwagala kuyisa mu bantu maaso, twagala ebyempeereza, twagala bye twogerako bikyuke, bikolebwe, kubanga ssente ezo weeziri. Munnange, twagala okwebaza yenna eyakulembedde oluguudo lw'emutukula Kyotera Masaka okukolebwa. Lwatandise okukolebwa, ge mawulire ge nafunye, sinnatuukawo, era mbasuubiza nja kufuna olunaku ŋŋendewo nkakase nti oluguudo olwo luli mu kukolebwa. Waliwo eyambuuza nti oyogera ngaani? Munnange, sirina kyendi, naye ndi concerned citizen, ndi mwana w'Ekakuuto, nange nkozesa oluguudo lw'Ekakuuto, nvuga emmotoka, naawe ovuga emmotoka. Emmotoka zaffe ziggwawo, abantu baffe bafuna obubenje, abaana ba booda bakoonebwa. Kati nze nkozesa eddoboozi lyange nenzija wano ne tugatta amaloboozi agawamu. Kati gwambuuza nti oyogera ngaani? Gwe munnange simanyi woogwa, oyinza okuba ggwe oli minisita gwambuuza, era nkusaamu ekitiibwa, naye nze njogera nga concerned citizen era victim ow'ekizibu ky'oluguudo olw'Ekakuuto. Bassebo ne bannyabo, oluguudo nategeezeddwako nti luli mu kukolebwa. Kitwagala ku ddwaliro, kubanga abantu abafuna obubenje baddusibwa mu ddwaliro. Singa eddwaliro litereera n'omuntu afunye akabenje, kubanga akabenje oyinza obutakeewala, naye singa aba asanze empeereza ku ddwaliro, ebyokujjanjaba nga birungi, obulamu bwe ne butaasibwa mu ngeri emu oba endala. So mwebale nnyo bannange. Eri eyo ababadde ebiseera ebisinga nga batuyisaamu amaaso omulimu gwe tukola kuva ku luguudo luno we twatandika ne tugenda ne tulaga ebizibu ebyalulimu na biki byonna. Olina budde ki, olina bubaka ki akadde kano, naddala oluvannyuma lw'okuba nti tulabiseeko nga eddoboozi lyaffe litandise owulira? Yeah, of course, abantu abalowooza nti nno bino bye tukola tebirina makulu, twenonyiza byaffe, njagala obategeeza, okutwala omukisa guno okubategeeza nti eddoboozi lyange, eddoboozi lyo libaako gye lituuka ewala. Amaloboozi eyo geegatta ne gabeera 1000, gatuuka wala. Kakati kyombuuza, bwana Jonathan, ekyokuba nti abantu we batyo tubalowooleza ki, munange balina okubeerayo. Nze nabagamba nti omuntu yenna kasita akwata essimu oba kasita atula mu maaso ga kamera n'abaako ensonga gy'ayogera, asuubire ebintu ebi either okukkiriziganya naye oba obutakkiriziganya naye. Buli muntu alina obuvunaanyizibwa ku ndowooza ye, ku ngeri gy'aba alowoozezza. Kati omuntu alowooza nti Kyambadde ebintu byayogera tebirina makulu, oyo twagala omuwa ekitiibwa mu ndowooza ye. N'oyo alowooza nti Kyambadde ebintu byayogera bikwatira ddala ku muntu wa bulijjo, bitukwatako, yensonga lwaki oluguudo tugamba nti lukoleddwa, lutandise okukolebwa. Era nkiddamu, singa lunaaba teluli mu kukolebwa, Era kyenfunye si tujja kyekituufu, kugendayo. Tujja kulambulayo era tubawe update zonna, kubanga guno omulembe gwa social media, tujja balaga ebintu nga bwe biri mu light. Era nga pulezidenti waffe bw'atugamba Nti teekako kamera yo, gemaanyi go wonna wonna wooli, ensonga ejja kutuuka weerina okutuuka. Ekitegeeza kino kyongera ddala okugirayo, okuggyayo amaanyi g'omulimu gwe tukola, nti oba oli awo singa tetwavaayo kulaga kiki ekigenda mu maaso nakwogera, abantu bano era balisigadde bali kyesirikidde. N'abantu eb'enjawulo, oba oli awo okutandikira ddala ku nze kennyini, nkwebaza nti wakiwomamu omutwe. Yes, twaliwo genda okukikola, naye nga gwe okiwomyemu omutwe. First of all, nkikwebaliza era nimbeera musanyufu nti eddoboozi lyaffe oba oli awo litandise okutuuka ewala. Ya munnange, wekibanga ekkubo lyatandise okukolebwa, kubanga sijja kugamba nti liri mu kukolebwa, wabula njogera ng'omuntu ali reported to. Baŋŋambye bwe naba ntuuseeyo naye ndaba nga liri mu kukolebwa, nja kugamba nti ekkubo litandise okukolebwa era ndirabyeko, mbalage ne evidence nga tuzze tukola okumala ebbanga lyonna nga tutambula ffenna. Kakati eno achievement y'amaanyi, achievement si yange, achievement ya Bannayuganda, abasuubuzi b'emutukula, abatambulira ku boda boda, abatambulira ku mmotoka, abavuga emmotoka ezaabwe. Obuwanguzi bwammwe, obuwanguzi bwaffe, bassebo ne bannyabo. Oluguudo olwo bwe luba nga lutandise okukolebwa, that is my pleasure, that is my happiness. Bwe naavuga emmotoka nengenda ekakuuto neetuuka bulungi, nenkomawo nga ndi bulungi, lisanyu lyange. Omuntu eyalibadde afuna akabenje olw'ebinnya bw'anaaba takafunye, that is my happiness. So ndowooza ekkubo eriba nga lyatandise okukolebwa, nyinza okugamba nti si ddoboozi lyange, kubanga eddoboozi tugagatta bugasi ffenna. Liyinza okuba nga ddoboozi lya Bridget, ddoboozi lya Jonathan, ddoboozi lya Asapulo, ddoboozi lya Kyeyune, ddoboozi lya Sophie, buli muntu yenna ayitira wano, oba oliawo n'abakulembeze abakkiriza mu bye twogera. Kino tugambe nti n'ab'eddwaliro nabo kye balina okukola, balagirewo nti omulanga gubatuuse. Ya kusoomooza kw'amaanyi eri ab'eddwaliro, kubanga twagala okubategeeza nti oluguudo si kyekikulu ennyo singa eddwaliro. Njogedde omuntu tajja kuliyita ku luguudo lulamu nga ye mulwadde. Thank you so much. Ate n'ekirala, n'abayita ku nguudo ennungi bafuna obubenje. Omuntu yenna bw'afuna akabenje, omuntu yenna bw'alwala olubuto, omuntu yenna bw'alwala omutwe, bw'alwala ssenyiga, addukira mu ddwaliro. N'olwensonga eyo, bwe kiba nga oluguudo lutandise okukolebwa, kubeere kusoomooza kw'amaanyi eri ab'eddwaliro, kubanga eddwaliro tukyaliriko paka bwe tunalaba nti litandise okukolebwako, ebintu bikyuseemu, tujja kujja tubayo credit. Ndowooza bayigire kuba oluguudo, naye eddwaliro baliteekemu eddagala, babeere ku ddwaliro, bateeke amasannyalaze, ebintu bikyukemu, abantu beyagalire mu ddwaliro lyabwe. Tujja kujja tubayo credit. Tetulina kitwagala kirala. Ya twagala kuggalawo bana era live eno.